Buganda Lifestyle, mwebale kutugoberera tusinze n'okubanga tubawuliziganya ne tubaweereza bye mulina okubanga mumanya. Katandikira ku mwana omuwala amanyikiddwa nga Ntale Irene. Irene Ntale, one of my favorite artists. Omukyala ono avuddeyo n'asekerera abantu mwenna abadde nga bamujerega okwambala fake bums. Mubadde nga mwogerera nti akabina kalina yambala kambale okweyerusa okuva ku kkala ye. Mwana to omuwala oyo abatamumanyi nnyo yayimbirako Muswanguzi Avenue era mwe yasinga okukolerera ennya. Oluvannyuma n'afaayo ekifo kye ne kitwalibwa eyali maneja we Veronica Lujja nga gwe muyita Vinka. Myaka ng'esatu egiyise kati okuva lwe yava mu kibiina ekyo n'abeera nga yeddukanyiza obulamu nga Irene Ntale. Naye kati ali mu Universal Records e Nigeria mwaddukiza emiziki. Omukyala ono yali muwala muddugavu. Yafunako ne ku ddiiru ya Oriflame nga bino bizigo ebikuumira abantu munacho yaabwe. Baamuwa ddiiru nga muddugavu ne baagala promoting ebizigo. Baba kamukwasa ddiiru Ntale mu mwezi. Mu myezi esatu egya ddiiru ne contract ng'afuuse muzungu ne bamubuuza yiyi. Bw'obanga ddala weesiga Oriflame waffe kwe twakuwa oyeruka otya? Contract ne bagisazaamu. Oriflame contract eyo yali yakolebwa ku olw'omukyala Joliana naye yagiinako. Yina jikuma nebeera okuba yasigala ku origino. Ono olwamu ebizigo. Bamu ebizigo ebikumira ku nacho kya mwesa ne ddiiru. Bagenda okugira bati nga ata yeyerusiza ng'avudde ku mulamwa omukyalo. Era bw'atyo naweza nga ddiiru agimugiddwako. Era nebeera nga bamukirekerereza mbu yali muddugavu nnyo n'afuuka omuzungu. Akabina kaali katono n'andika okubanga akambala. Bw'atyo avuddeyo n'abaga abannaye temuddangamu okumanyiira. Era bw'atyo bw'agambye. N'agamba those that claimed I wore fake bums. Thanks for your prayers. I don't have to do that anymore. Also, PS, it never that serious as everyone should rejoice in body God has given them. Naateka ekifaananyi kye n'alaga obubina bw'obutini ng'abagamba nti mwenna baboogereranga nti ayambala obubina mwakolanga nsobi kati mwetegereze kyalinawo ng'omuyimbi Irene Ntale bw'atyo bw'afaananye. N'agamba lekera mumanyiira ye tayambalawo ku bubina obwo okubanga asobola okubeerawo. Bw'atyo omukulu bw'asobodde okubanga akitukubako n'atukakasa nti ye yalinga tayambala bubina yalinga ebintu abirina nga bwe mulaba omukyalo oyo Irene Ntale. Y'omu ku ba artist abaaliwoko era be tumanyi abasinga okuyimba newankubadde after a time agenza agwa. Oyinza okwebuuza ki ekimusudde? It's because bwe yava mu bannaffe abaswangiza Avenue ebintu byamutabukako era teyaddamu kubeera kyekimu omukyalo oyo Irene Ntale. Naye nga gyali, she's one of the most talented artists we have in Uganda.